kasasiro ne bamusuula wano. Babadde nga bakwata kasasiro. Nze nkuwaala oyiteo, okwata kasasiro omujje mugweri. Ojje omukasuke wano obulokinga abantu baga okuyitamu. Baboneredde. Tewali bya baboneredde. Myaka 15 omuntu aba tabonereranga. Emyaka 10 bayina ekkubo ku byapa. Bayina ekkubo ku byapa. Bayina ekkubo ku byapa. Bakademudde. Bakukuba kobi. Bakukasikira kobi. Bagulambwa emitwalo 10. Ba emitwalo 10 jigule taka. Eki bobaso mulekani kuletele ka close. Musoke soko jako saka. Saka okole oyopa. Nze banyo kunkwa. Gundi. Nali nzimbye kisakati. Soko mpulirize. Soko mpulirize. Sigenda njagala bankwate nga bwenti. Mwebanga mebasobola. Kye basobola okola kye baba bako. Kati saidi yange mbadde munaji. Sagala munkwate mauli era sigenda kwogerera mauli. Mbalaga plazinga obuntu. Sagala mbawulire mutekemu. Ekintu ekirungi kyali bwe kiti. Emitwalo 10 gye bampa nali nzimba. Kati bwe mba nzimba ne basaba ekkubo, ne mbawa ekkubo mu buntu, ne mbagamba tusesetu. Even mu ka close kali kalimu to extend. Sisiwa wali njagala bakuwe endagaano. Sawa tonkwata. Njagala bakuwe endagaano. Egamba ti nakintu yabaguza ekkubo. Bojifuna, tweke ayile vyo kumahumahuli. Omuntu na kukiriza okuyita awo. Ejo, jari, chuchari cha kuextendinga kubu. Mtuwala kumijugula gundi, nze nalisi na jawara. Yali na nyini awo, yalita na ziba awo. Ya musaba milioni 10 nemo muwe kubu. Zani ya mtuwala kumije na adibade muwe kubu. Mama, kubu wali ya mtuwala kumi. Ya poloto ujia wangamu ya nene, nalijiga bila mtuwala kumi. Eyo, that's poloti. Oizo jika wa kumitwalo 10. Baranga mtu mutubale mwa magezi. Yana lindia sente zaachi. Zesiba, nze nabawa access. Sija jiganga. Na yebu ya mbawa access. Sagaro ndikodi. Violations. Emyaka 10 buchamba wa access. Mbade makoti. Nga amakoti ani akola pili. Nze na okusoko kwe kubide nduru. Ne kubide nduru. Okiwulidde. Nga bamenyaki. Fence yo jengambye. Netujijawo, netujisembezawa. Kumabali bafune access. Eyo mamerito ya jikuba. Mamerito na pulinga off. Nga alabi ya dara umusangu musinga. Ebintu byonna byange bino byemulaba byali mu mateeka. Okiwulidde. Zesasina eyo perimeter wall gye bali bakuba yali eri mu mateeka nga government yekoze eki yempadde perimeter wall. Olaba abalamuzi lwaki mama yebuuze muli abalamuzi basatu okusala emisango nga asinga bali balinaki nze ndinaki am I so special kituufu bama oli mutuufu naye just kyetusaba. Ati sina bwe mbadiramu, soko mpulirize, sina bwe mbadiramu, nga bayina ekkubo. Singa ku byapa byabwe tekuliiko kkubo, nandibadiddemu. Kati kye bayina okukola, omuntu bw'aba akukooye aba akukooye kiweti. Olwo omuwulira yagamba nti wano wuwe. Kati bw'obaddiramu kiba kitegeeza, oleese omuntu adde wuwe. Bamusanya kwe uwe. Ekubo lyange liri eri. Ulira. Neda. Ulira. Tunonya we.
Basave ya na ye kizibu kye tuyina kya mwami musoke ya alu akiriza nje kubo liri wali abasave ya twabaleta mayor yali wano no deputy mayor yali wano omulamuzi w'ekira yali wano kutsonga ye kubo eri ne tubawo nga tukanyiza lwa nsonga mwami musoke yakozesa ebigambo bibi omulamuzi n'agamba nkomi awo sigenda kola ki kuddamu kakati nze kye kugwange nsaba mu buntu nyongera kukatiza nga nsaba mukyala mwanyinaze na kintu bobo inamu omutima omuzadde nkwegayiridde wa omukyalo oli na muddwa akafuuti oba bbiri abaana basobole okuyitawo bagende kusomera obeera tosolovinze temuzimbanga ekintu nkivuddeko si kikyogwe ng'omuntu kintu kyaggwanga ensonga eyo gitambulireko paka kujjako ng'onjo ogamba nti wakituuseayo eri kubanga nze ndi RDC mpya zine batakuyamba naye mulina okubireeta ensonga ezo mangu ng'obudde bukyali tuleme ng'okwezimbirako ensonga ezitali muzino. Do you own a business, a school, a product, or a brand that needs professional video commercials to keep up with the competition? Let's create for you Joe Dropping Adverts to take your business sales to the next level. Effects Media, Emerging More.